amawulire agafubutuka mu ggwanga lya Bungereza mu tundu erimanyikiddwa nga London naddala mu katundu akamanyikiddwa nga East London gannaku biwoobe na kwazirana eri bannayuganda abawangaalirayo abasinga nga bagulayo obutuuze abamu nga bagendayo okunoonyeza ekigulira Magala Eddiba oluvannyuma lw'okuviirwako omusajja enjasabiggu ennamige abadde nga amasaŋŋanzira aga buli munnayuganda agenda okukyusa obulamu mu ggwanga eryo ono nga si mulala ye Pascal Sekasamba eyafudde ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwakafuumulampa guno gwennyini gwe tulimu omwaka 2024 nga yafudde ekirwadde ekyokutuka omutima embagirawo anti bamusanze mu buliri bwe ng'awujjadde wabula nga yakkiridde dda ekaganga gye batambuliza emigongo ng'obwasi. Sekasamba ono gwe njogerako Pascal omugenzi kaakano mwana nzaalwa ya mu ggwanga lya Uganda era nga yazaalibwa mu disitulikiti ey'e Lwengo era bwe katagitanda enteekateeka ez'okuziika gye zigenda okuyindira era bunnambiro weekuumire ku Export TV kw'ossa n'omwana soda Facebook page ne TikTok enteekateeka zonna ngenda kuba nzikutuusaako. Abadde yafuna obutuuze mu ggwanga lya Bungereza era ng'abadde akwasaganya bizinensi yeeyo emufudde omututumufu eyakyusa obulamu bwe kw'ossa ne bonna abaali bamuliraanye okutandikira ku famire ye ng'agikwasaganyiza okusoba mu myaka 25. Pascal abadde amanyikiddwa ennyo okutunda emmere ennansi ng'agijja direct mu ggwanga lya Uganda nga talina kintu kikozesebwa mu Uganda kyatatunda mu dduuka lye ebadde nga wooteeri mwattu nga kyonna kye weetaaga okuviira ddala ku mmumbwa ebyokulya amatooke lumonde emmere empoomu okuzaama nga bannayuganda tebagimiisinga abaava mu ggwanga lya Uganda nga baasigala agibatuusaako. Ekyenjawulo ekibadde ku Pascal bannayuganda kye basinze omumusubwako abadde aleeta emmere ddala eva mu ggwanga lya Uganda nga talinga banne abagikukusa okuva mu mawanga agali ku lukalu lw'omuddugavu olwa Africa nga South Africa ate nga bannayuganda bantegeezeza nti emmere ya South Africa okuli lumonde tawooma kwenkana ava ku ekkula lya Africa oba Uganda. Kizibu okusanga munnayuganda abadde awangalira mu ggwanga lya Bungereza nga tatuukangako wa mukulu ono Pascal Sekasamba kw'ossa ne bannayuganda abadde bavanga muno mu Uganda ne bagenda mu kibuga London okuviira ddala ku mukulembeze wa National Unity Platform amanyikiddwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine naye abadde atenda ekisa omukwano Sekasamba gw'abadde alina bannayuganda kw'ossa omukwano gw'abadde alina eri ensiike ey'okuyimba oba ekisaawe ky'okuyimba anti abadde yenyigira mu nteekateeka ez'okutegeka ebivulu wama bannayuganda abalya mu ndago ne beefunira lupiiya ekigulira Magala Eddiba. Omukulu omulala amunyumyako amutendereza y'omukulu amanyikiddwa nga Honorable Namboze Betty Bakireke ng'ono mubaka wa Parliament okuva mu bbendobendo lya Mukono Municipal yatutegeeza nti okusisinkana Pascal yali agenze mu kibuga London era eyamulaga Pascal ye muganda we omugenzi kaakano eyali amanyikiddwa nga Nsubuga Birekeraawo era naye atenda omukwano gwe yasanga ewa Pascal Sekasamba abadde mpajiruwaga mu nteekateeka ezitwala obwakabaka bwa Buganda mu maaso era yaliko amyuka omukungu atwala ebbendobendo lya East London ng'akiikirira eggwanga lya Buganda okuviira ddala mu mwaka gwa 2016 paka bwe yawummula emirimu egy'okuweereza Obuganda omwaka gwa 2023 era kinnajjukira lunywe ng'enteekateeka ez'okusonda ettaffaali ezaakulemberwamu Charles Peter Mayiga Katikkiro ezaali ez'okuzzaawo amasiro ono Pascal kiri ku likodi ye munnayuganda asangibwa mu ggwanga lya Bungereza eyasinga okutoola ettaffaali eddene. Musajja abadde muzadde ng'alina famire ye yagikuliza ku musingi ogw'ekikulisitaayo ogutya Katonda era abaana be bali mu nnaku gy'otamanyi bakaaba maziga na biwoobe naye bagumu era basuubiza bannayuganda bonna abadde bafuna emmere empoomu okuva ku dduuka lye erimanyikiddwa nga Passos Exotic Food nolisangibwa ku Upton Lane mu kibuga East London. Temukaaba emmere bagenda sigala nga babaweereza bagenda sigala nga babatuusaako ebiva mu ggwanga lya Uganda okuli n'empapula ez'amawulire wamma mutambule n'okumanya. Bannayuganda abawangalira mu ggwanga lya Bungereza abeekuumye
okukumira awamu ng'ekitole ababadde mikwano gya Pascal ababadde bamufunamu mu ngeri emu oba endala batandise dda enteekateeka ez'olumbe lugenda kukumibwanga mu makaage era lugenda beerangayo buli lwakutaano n'olwomukaaga okuviira ddala ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwa Ssaabasajja Kabaka ogwa Kafuumulampawu okuviira ddala ssaawa emu ey'akawungeezi paka ssaawa 5 mu matumbi budde era olumbe bajja lwongerayo paka tugenda kubeera mu ggwanga lyattu Buganda nga tujaganya amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka agabeerayo ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwa Kafuumulampawu era bo bajja lujaganya nga bali mu lumbe lw'omukulu ono amanyikiddwa nga Pascal era bannayuganda baneeno nga bayita mu mukulu amanyikiddwa nga Ssaalongo Geoffrey Kibuuka ng'ono mubaka bantegeezezza nti enteekateeka z'olumbe bagenda zikwasaganya bukwakku paka we banaasitula omubiri gw'omukulu ono Pascal bagulete mu ggwanga lyattu Uganda era wenjogerera kaakano batandise dda okwesondamu ssente ez'amabugo ezigenda oyambako mu nteekateeka ez'olumbe kossa n'okutambuza omubiri gw'omugenzi okuguleeta okwaboobwe era abamu ku bannayuganda abagezezzaako okusonda akassente nzikiriza amannya gaabwe agamu ge nafunyeeko ngasomeko waneeno mu ngeri ey'okubasiima okulaga obwa Sseruganda mulimu omukulu amanyikiddwa nga Jenida Chief Ali Sebuguzi Matthew Carter James Bumpenje David Kigundu Esther Bunsonyiwe Jaffa Salabedi Richard Lubowa Abdul Oman Yigamatovu Kamugisha Margaret Kintu Robin Mukibi Namatabulenda Luwu Bettina Kasujja Sara Mutumba Edike Edlisa Charles Ntege Madina Namboze Rosi Nakibirango Emily Naiguru Dibalongo Alex Guminsiriza Elia Wankasi Moses Mulimira Sara Nsubuga Baliomunsi ne family Joli Kyamanya Kasule Angela Nakawuka n'abalala bangi bw'owulira amannya genkusomedde mulimu amawanga ag'enjawulo mulimu mikwano gyange abafubutuka mu Western Uganda mulimu mikwano gyange abasoga abagisu kitegeeza Pascal ono abadde akuŋŋaanya bannayuganda bonna nga taliko bya ggwanga nga taliko bya buyigirize abadde musajja atasosola buli munnayuganda amutuuse mu maaso enteekateeka ez'okuzika zonna ngenda kubanga nzikutuusaako mpozi ne munnayuganda omulala gwe sitasobola kwerabira kwebaza y'omukulu amanyikiddwa nga James Mugga era ono yali omu ku balamuzi ab'empaka ez'olulimi Oluganda ezayindiranga ku leediyo ya Ssaabasajja Kabaka CBS empaka fayino zaali mu nkuuka eyaliyo ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwa Ntenvu omwaka 2023 ayi Ssaabasajja Kabaka gusingidde ddala ku mulundi guneeno abaddu bo n'abazaana abo bakuumye bubi nze omwana soda subscribinga commentinga ate sharinga video eno paka ku buli munnayuganda gwe kikwatako paka buli ayagala okutegeera ebisingawo ngenda kuba mbikutegeeza Mukama Katonda omulungi Namugereka Ddunda agira kumpangaliza akkirize enkuyege zisigale nga zikyakubira enduulu ku lwa Katonda n'ensi yange. Export TV to the world.